BOCAT TV Nera. Tukwaniriza ku BOCAT TV onako olwa leo tuli Kavumba. Twatandikidde mpozi ate ku point eya Drum of Freedom. Abaana obwedda mubalaba buli atuuka ng'akoona ku ngoma akabonera akalaga nti olwedda ensi ya n'embira byange akoze ki agiyingidde. Awotuukidde ku kisaawe nga ttiimu ezisinga zimaze okusamba naye ate olwedde wakyaliwo zitannasamba. Katutandike mpozi ate n'abaana abatana bakwera nga tusamba. Wano tuli ku kisaawe Kavumba kyetuyise Nesambira byange Omupiira strictly Makanzu na Gomesi. Tuline mwana wana Chaiti. Chaiti. Wanje. Ogambotia. Nikili ya nyo. Wetege sotia na timu yo. Timu yange tulikili ya nyela tugenda baku babu bibu bi. Chichie chiraga. Atovuza zinobodi zenalese ate zinaba menyabu menya migongo. Wetege sevurunji. Nikili ya nyo. Tewali kubuza ya. Yeah. Ok. Timu manager waluwa. Yo wa masi. Yono wa masike echituli ya chitade kumumua. Bituli mua nene bituli. Na yamba debo enti. Era duwanja ulo nyo wano na tuwali yamba de masike nga jenjina waneno. Na sazo kuambala masike eno. Ngandim bituli. Nengano bitaka kusata na mbiteka waneno. Training yo Omupiira mujikole de bangashi. Fetu kubolwe nsonga. Tuku videdela. Kupa shaiti wataka kukubanga imba. Afetu watake kukubanga. Tuwe training. Na fawala ba amanyi. Nyo ba kuba. Nga shaiti wa kuba. Nafe tukuba ina musemga tulua manye nyo. Kupono yesonga shaiti ya tukutemu mubakazi nangine baku watako mbasaji eno. Kupa tuliwabi tukuba. Nga shaiti wakeno baku ku stage. Nafe tuliwabi baku wantu basaba kule. Ok. Atuchi aliku BOCAT TV. Tulimbana wa Nesambira byange. Nesambira byange watuli. Akavumba jetuli. Tugera tubaita mtimu ezimu zibadezi mazo kusamba. Endala tezini na samba. Katugira tunonya, nitufefeta wata na samba na mwagizi babwe. Unarekwa ni mwagizi ono? Ni mwagizi wa Shaiti, number one. Oni mutabuliki? Zebio nambili si ya kulima kwa. Sola kuwe lando zaba. Body nga nene? Body nene kuwa vuma vunji mana. Vuma vunji. Kwa chigala? Za chigala Shaiti uyo, ngira bola wa international. Mwetegese mutia Omupiira. Mwetegese kuwa kufila kudala kude wanu. Tubade tukunganga abantu baffe era baze mu bungi abantu bonna baolaba wano buyaine ekivuga ky'engoma zonezo zaffe buli golaba ataddeko Shaiti erinnya era mubalaba sitika zaabwe Shaiti tubade twetegeze kabaana basanitiza bonna ate bali ku saidi yaffe. Ok bwetuwe tubadde ne ttiimu ya Shaiti katugende tusobole okubeera mpozi ngate tunoonyako abalala ate mpozi zitemuva ku BOCAT TV. Yo,
Ebisikale bya mukatabo. Bokati TV tukyali ku mupiira gwa Nesambira Byange tusinkanyeko ne goalkeeper wa Shaiti iranga mpoza wade bakayingira mu kisaawe bwe batyo tempo zine bawanguliyawo round esoke yabo tukugambye timu esemba yo ku kisaawe wano mwana tuyebe tute ekikopo ekyaffe kabera kakadde kalamba akensimbi timu esemba yo ku kisaawe kuba zona zona nezifugaza yebe tute ekikopo tuline goalkeeper manya kugwani Narada Florence, oli musambi wa mpira oba? Ene musambi wa mpira. Ogusambira wa? Musambira maganjo playground. Oba kabu basobosa amba. Nsamba. Kubanga tukula byengo inengere jyo kuba mu mpira ya kisajja. Era nacho kyo ne chava kuba wakatonda na yenga byango kutwaiza mtisinzira omoyo goina Owulira otya nkubera nti first round muji wangu de. Kulira bulungi era ndi musanyufu kuba ffe baani bannamaganjo okuwangula first round. Aha, olusamba oluddako muletegekedde mutya? Olusamba oluddako nsubira ate tuli prepared no singa tusubira kuba ekibuga kituweddemu era kati tuli ready. Okubya penati ebadde yakabi. Ebadde yakabi kubeera nange nawadde neetegesa ate nga ndi ready. Tukyabireeta bingi ebyakabi bitajja. Okay, hey. Nashi tuli ku BOCAT TV tukyaline ttiimu ya Shaiti. Bayingidde ekisaawe ate mpozi ne babeera nga bakubirawo omupiira first time. Katusoka tugendeko tunoonye ate ku balala tulabe embeera eri etya abawagizi baayo abalala. BOCAT TV tukyali ku Nesambira Byange nze Sula Senyonga ate mpozi mwana mulenzi santaiza akatimba ko bakayuzizza. Wendi ku kido. Wendi ku kido abayaye bankubye naye. Manyi sose nenkuba babiri. Ate bana abaana labika training zibadde ebulamu katono. Naye wade wakakuba babiri. Mbadde wakakuba babiri no wade wakusatu. Bakusanze okoye oba. Mbadde nkoye nga nubusa mavivi njavudde nnyo. Njavudde nnyo. Naye olabye otya mpira kuba gwe bade kutajinale. Gwade mulungi. Kutambude bulungi nyera kunyi. Wali gamanti kusaliriza bachi. Ate basaliriza. Ebigere ate bakubye bweru. Ate kakati obosaliriza awa. Penati bakubye bweru. Kanjogere ko ne goalkeeper. Goalkeeper gambo otya. Ni bulungi sebo. Amanya ko gwani. Banange bampi babiri ye mulongo Christine. Mulongo Christine. Nobera okikola otya okubelanga osobadde okumanaging okwata omupiira. Timu ensamba zibera satu zibera bbiri. Zibera nyingi kisinzira engeri gyobo. Okyengamba olwaleero. Okubye timu kina timu ki? Tukubye timu bbiri enebadde yakusatu. Yo. Shaiti yatukubye. Ani yabakubye? Shaiti yatukubye. No ate kati mwakubye ani nani? Abadani ye. Tomujukira wama mgwa kubyani nani sibamanyi ero bamanyi okay kakati owulira otya okubeera ngo guno gwe mpira gwo gusosa okukwata siwo yesebo owulira otya sina buzibu bonna kubanga nina byenkola bulijjo nga bimpa amaanyi so mpira tegumaze munyomanyi kubanga sina buzibu bonna bwenfunye wabula nyumidwa onyumidwa Bade mayi nti engeri gy'otamanyidde kola dduyiro mubiri kati kukuluma bishi ebyo. Neda sebo nyumidwa kubanga. Nyumidwa ekyo ekituufu era oluva mu mupiira kati ngenda kuzina akadodi twaze n'akadodi timu sanitizer tugenda kubamu akadodi tubaziniremu. Kagamba wano omwami wo ne bwagamba aya basi tewali gyamba nti nkoye. Iye paka ku matanga bamaze mulangirira. BOCAT TV. Yeyo timu sanitizer asambye ensamba bbiri. Olo kusatuko ba mujide kongi la Shaiti ya mujie koku chikopo. Tova ku BOCAT TV. BOCAT TV. Nera.